Olwaleero Federation erina obuvunaanyizibwa okulangirira kooca omupya owa Uganda Cranes, mwami Paul Put Joseph, ng'ono ava mu nsi gye bayita Belgium oba Bubiligi mu Luganda, abadde kooci mu mawanga ag'enjawulo nga kooci w'ettiimu z'eggwanga n'amaklabu. Yakochinzeko mu maklabu mu Algeria, eggwanga lya Guinea, eggwanga lya Burkina Faso, eggwanga lya Congo n'eggwanga lya Kenya. Mu bantu 2025 abakola application nga mwalimu Abanayuganda babiri, ttiimu yaffe ebadde esengeka, ebadde erwana n'okuba nti efuna omuntu omutuufu mu abo bonna, nga twagenze okumaliriza nga tulowooza nti mwami Paul Put yajja okutukolera ki kye tulowooza. Tumuwadde endagaano ya myaka ebiri ng'esobola okuddizibwa obupya okusinziira ku bwana abakoze emirimu gye. Tusuubira nti ajja kutuwa experience gye twetaaga, obumanyirivu bwe twetaaga n'obukugu. Alina banne baaleeta ne bamukolera ekyo ky'ayagala, baabano bataano ng'obwo kuliko performance manager, owa fitness, owa goalkeeping, owebinywa n'owa video analysis. Obuvunaanyizibwa okubanga coach, twongera okumutwala eri ba stakeholders bafe ab'enjawulo, naddala government okumutegeera, ba sponsors bafe ab'enjawulo, ate era n'okuteekateeka ttiimu egenda okusamba Guinea nga 17 November e Morocco, ate era ne Somalia nga 21 e Morocco. Kocho ono mu byatuuseeko ebyatuwatiriza okubanga plowooza nti asobola otukolera kye twagala, ye yali kocho wa Burkina Faso ng'esamba finals za Africa Cup of Nations 2013 mu South Africa, Nigeria gye yatwala. Yasobola okukola omulimu gw'amaanyi okutwala ttiimu ya Gambia mu Africa Cup of Nations. Yasobola okwochinga ttiimu ya Guinea okugitwala mu quarter finals. Yasobola okwochinga club Algiers eya Algeria okuba nti esobola okusamba finals eza continental club football. So tulowooza nti obukugu obwo omuntu aba amanyi Africa, ate amanyi oboolyawo ffe kye tutalina ky'asobola okwongerako ekireese abantu. Handshake. Thank you very much. Eyes this way.